Omumyuka w'omugezi wa poliisi mu Kampala n'Emirwano Paul Kangave agamba baakotedde abantu basatu babiteebye ebikwatagana n'okwanyisiganya kw'amasasi okwaliwo ku Sande ku makya Kasangati omwafiira n'omusirikale wa poliisi Simon Peter Aluta. Omugenzi yali agezaako okutaasa Dr. Salongo obutattibwa oluvannyuma lw'ebbanga ng'onaafuna obubaka obw'essimu obuzze nga bumutiisatiisa. Kangave ayongerako nti abakwate bakkiriza okwetaba mu kikolwa kino nga bano balonkomye ne bannaabwe abalala babiri mu kiseera kino abali mu kuliira ku nsiko. So far waliwo abantu basatu abakakwatibwa nga bagenda kuyamba poliisi okunoonyereza era nga essaawa zino nga poliisi kyetusinga okubeera nga tunoonyerezaako abatemu bano bebaani. Kangave era agambye nti olutalo luva ku nkayana z'ettaka ezimaze emyaka kati 6 wakati wa Salongo ne muganda we Yahaya Matovu naye aliira ku nsiko. Era nawa we bayinza oba nga baatutte mu nju zaffe era we twagalira okusindika obubaka eri abantu b'omu kitundu ekyo nti wabaayo omuntu yenna ayinza okuba ng'amanyiiko mu Kasangati awo mu Trading Center Wakiso n'ebitundu byonna ebiriraanyeewo ayinza okuba ng'ayina information oba obubaka buno obukwata ku bantu bano abaatuusizza obutemu buno ku musawo n'omusirikale era n'omusirikale omulala eyatuusiddwako ebisabo. Mu ngeri y'emu poliisi yeebazizza abayisiraamu olw'okukuuma emirembe mu kusala Idi al-Duha olunaku olw'eggulo. Enegamba tewali muntu yenna yakwatiddwa ku kikolwa kimenya mateeka. Alipoota eno ekkuŋŋaanyiziddwa Kennedy Muhire, Kara WBS Amasunsule. Kubanga abasiraamu bano enneeyisa gye beeyisaamu mu nnaku zino eba ya butuukirivu nnyo era twakedde ku makya nga tunoonyereza nga tufuna lipooti okuva mu bitundu byaffe ebyenjawulo byonna okumanya mu Kampala wano n'Emirwano oba twafunyewo obuzibu bwonna okuva mu ba OCs baffe ne ba DPCs baffe, naye kyetwagala okukakasa eggwanga nti tetwabaddewo na major incident yonna eyinza kuleetera abantu kugamba nti olw'okuba Idi yabaddewo olw'ebikujjuko bya Idi nti abantu oba banywedde ne bakola biki oba ne bagwa ku makubo oba ne bakyankalanya ekitundu.